Na mujie bali mbala msiza nze wa Emmanuel mujukira omwalo ligo twaina last week bamwita Nahia Buyungo mwala wa Azamu Buyungo aba Golden Ball School abayimbira mama Fina enaisonga kaimba kibaita Buyambi omwalo ntwa mchaza ono mujukira na tulinga imbide mama Fina kaimba kalunji na saba no ku mutumerinya Buyambi Sofia na Mutebi Buyambi era twali mutumi officially unakule gulo ngai mwalimu asaba ngane bwe yansaba twasobola kuwanga tu meeting mama Fina ne tu mutusizo omwana oyo Friday twatambulide keyo jibandi bagenze ewa mira ko jibandi bagenze ogabo Buyambi no omwana we made sure her dreams comes true mwanjo ogende mutufu twafu yo kulande chizoto cha chitukira cha dayagala and anam sisinkagana which was very nice so ebyabaddewo mama Fina ngo mtu yawe kamizo oluimba yalo sanyukide era kumfa wenyini namulekero bukadde bubiri au kumfo teyavuddewo bubiri mukashi dawo namugamba kwato jiro ojiweyo zake na okole mune video ninga ana bachala ngaba gondo omukono nai olime ku sinka na ono nimekuwa kasente kuloza hey wo mune na hia nkwadda kasente kano fulime oluyimba lu tambule bulungi ifa tuzemo kusomozera zimiyo ni bilions kuwadde Anyway, ebintu ebimu bisanyusa like omwana omutongo ne wamwa milioni mbili there and then walio tebye unyisa amukoroga ada katondo na ine tubye byakola so omwana yabade musanyufu ne mama Fina yabade musanyufu neri nyana alikiriza era sendezi yamwade I'm sure abaje akola ko video era video benebe fulumye tujja gizwa zanyira ko wano ne mama Fina ajari sifinga video oluimba lwe byonna ne kirungi bakola oluimba olunji oluwe so mchale chitibo laga bya zakwa ne bila byonna ano muto ya sobo dokwanga meetinga muto munno olimirako ya mo inspiration yo luimba nabakole bya mtu walili ya mtu edikira sukari ne kilo yo mchele omuti gwa sabuni kuleva yo mwana emeka 10 ogumu yabada akoza ni reward yafunye so abana muwa promote ki talent za abwete mbatu lidida bo abako ne gwayagala kole chisoko omusinka ganye omwana bagama nti zenyaka ku meetinga president tetenka nyu meetinga president mwana amulaye bwagama nti jaka kamili funa olu nakuwefirize teka mchu utademu to make sure mwana yatoka chameleon so oboy mwana obo mwadde confidence obo mwadde o esesanyu then obo mulaze nti oli muzadde omwagala yeah so nawo muzadde bachikuongedde mbavu obo chitegedde bwasinka n'omuntu asiba ziba ku meetinga bana abantu just kaso ita mitendele mtu ufuja batu kwako like this girl did so mwebale abasa nyukira naba comment soma na ngazali nyinji nyo ni haja tizamu tukwe bazo kubango mwano omuzimbi na omujamu omulamwa that's good